Nzewaso Emmanuel, mwebale kutugoberera katusubire muli bulungi nnyo obulamu bugamba ki mujebale koje mukwasaganya mbatumidira mbalamusiza. Nzewaso Emmanuel, tuli ku byansi reloaded nga bulijjo okubanga tukutuusaako ensonga nga bwe zitambula. Rose Constructions ku 07 mu 88 84 795 ejja kubanga kutuusaako buli kimu kikwatagana n'okuzimba. Mwebale nnyo mbina bakubeera byansi reloaded, mukola kyamaanyi nnyo, tubaagala nnyo, tubaagalira ddala. Abuliko kubanga mu followinga enako olwomukaaga n'olwekusatu, olwomukaaga olwa tukuteerayo episode empya ate olwokusatu tuba tukulaga gye byakubeera ku episode eyo, mukola kyamaanyi. N'oku lwaleero ajja galulabe special edition egenda okubeerawo ku nsonga za Byansi Reloaded. Naye kansooke mmala okubuuza ku Maria Mukisa, Tukamuhebwa Alice, Narisi Mbedithi, Nabwera Aisha, Rita Lukowe, Helen Kentaro, banange baani wano mwintiro batu mirako Bebs ani omulala wano Farida Shakira, Maureen Favour, ni Nansubuga Mary kutumide, tukundane mole nawe kutumide, Sharon na tukunda then ani omulala Vaira Nalugwa, Hasfa Chitibwa, Nampija Fatuma, mwebali nyo kubanga mtugoberera akatusubire mulira tika tulega tuge tulabe ensonga za client wa fomuntu wafe complain ye gambaje je baliko kaira oli bulungi ndi bulungi obula mbugambaje bulungi pozi mwe jende chichi wangambi wina bitagenda bulungi chiye kiganyo tambula kiganyo kutambula okimanyi nafuna omusajja twasinkanira wa mu club nanda go mukwano nange ne mpulira mpuno mwagala okay nantwara mu makage ne tunyumya buli kimu nawo bimanyi byo mukwano ensonga zatuuse omuwala we muwala we kiki omusajja omaze ne banga ki omusajja omuwala omusajja bawe nyini bawange tumazeyo ba mwaka nga tukwatagana kati kiki ekiganyo tambula ekiganyo kutambula si omuwala tayagala mbere na tata we omusajja alina omwana alina omuwala omuwala alina omuwala naye omuwala yayawukana n'omusajja alina omuwala omuwala yawukana ne bawe yafumbirwako ne bawukana kati omuwala abeera waka ne tata kati chichi gwe ewako badengo gendangawo sibwe kiri ngendayo ne tunyumya nampa sente nampa buli kimu afaako kitegeeza omuwala ekimulumya atamufaako yafaako kusinga omuwala olina obuzibu n'omuwala tetukwatagana bulungi sina husband wo omuwala takwagala tanjagala lwaki omuwala takwagala tanjagala kubanga nze nkimanyi tata wamfaako ampa sente buli kimu musabe akimpa ebyansuubiza byonna binkolera naye kirabika omuwala tamufaako ekitegeera tafaayo kirabika tafa ku muwala we iye kati ekisinza okuleeta obuzibu omuwala ayagala kulemesa musajja ayagala kundemesa omusajja atukyankaranya nga tuli wamu ayagala kuyingira mu byaffe kati awo okusinga oyagala wembanteka focus wembanetegereza yes waawo lwaki omuwala takwagala lwaki akukyankalanya n'ensonga lwaki tafumbirwa ekyekyo naye kitegeeza ensonga tafumbirwa taata ye taata walina sente kitegete ezo sente tayagala mpuno mbeere nazo omuwala tayagala sente obeere nazo ayagala zibeere za taata we ebya famiri naawe obimanye ebya famiri mbitegeera ebyo okay kale kakati tujja kulaba tofaayo alright omukyala mulide mukyala Taylor yes mukyala Taylor si mumativu nebigenda maaso mpaka wakati si mumativu nebigenda maaso kubawe twaga tumanye kiki ekimusumbwa ate kiki ekireese Taylor okubanga si mumativu eri omusajja gw'ayagala ennyo kakati kansubira oli bulungi Taylor bulungi wangamba etu byowangamba ebyali biganya otambule wako bijjukira n'ongamba muwala simanya kulemesa amaka
Oyagala omanyi lwaki takwagala, lwaki temukolagana bulungi, ebintu tuwe bityo. Ozengo bingamba okumala akaseera. Nagere ntwala akaddengeza okubanga manya obutakkaanya obuvaawa y'omusajja omukwano weeguli. Kakati ekisooka kya byonna olina ewaka bwe babeera. Nakizuula nga taata ne oyo mwami Bosco baawo. Ayina omwana abbye waka. Amuyina omuwala. Olaba wano wano mu katambi kano? Ndabayo. Abbye yalatudde ne ani? Ne taata we. Taata we. Naye nga boogera bajoba. Abbye nga akomplaininga. Yesebo. Oli malaaya oba? Si malaaya. Weetunda? Nedda sebo. Lwaki omuwala ono agamba kitaawe nti oli malaaya era okula mukule? Nange simanyi lwaki. Ndaba wano amulumiriza taata weesonyiwe teira teira guliko mubbi malaaya you know, wagendayo ku babba. Omukyalo oli lwaki omwesibako nga si myaka? Omukyala kigomambo ogamba ono baby girl wange. Lwaki kulaba nti si myaka gyo? Si myaka gyo naye lwaki omulemeddeko akukuula bukuula? Kati mwana wange Abigail kankubuulire. Omwana oyo gwete nti omwana mukazi mukulu mukyala wange mwagala kankwe ekyokulabirako wenayagirira maama wo naye namulaba akyali nga yola omwala oyo gwogamba nti mwana muto era zikati ku myaka ejanga nsanyusa nnyo ayina ebintu bingi byangula ebyokola nga binsanyusa omulabanga kugamba ng'omutagenda okuntwalira obudde bwange kati obusembayo kwa tulabanga nange ngenze nkusa kata ino kunsanyusa paka nga kunsimbuzeko akukula bukuzi lwaki tofuna emyaka gyomukwana kati mwana wange ebyokukula biremu okukuja kuwaya nze taddiwo sente nazikola dda ontegede kati nze sente zemuwa kugamba ninge neewa nakola sente kunsanyusa kusaawa jange emyaka nga gigenze kati emyaka gikukoze kiki gigenze mbadde nkusaba ekyokunkola kirimu okukola kiki okuluma kuba ti nze kinsanyusa busanyusa kyolazi kyakukunkola kinsanyusa busanyusa waakiri waalifunye ansingako obukulu naye nafuna ow'emyaka gyange obuliriza nogwe kati banabakusingako obukulu tebalina kyebagenda okunsanyusa saagendayo ku babba nsinkana ne bba wange ng'amuwadde essanyu n'ampayo obusente saagenze ku babba tolabanga wabazze wano alabika bulungi akuba obubwebwe buli n'empula nga zenazena ndi mumasanyu meereere oyo abakazi abajja nga bambadde bino ebigoye biringa biganduula otegera ndowooza yenna gy'omubira gusaba esetomanya oba ayina obugere bufaanana kuta n'omwana avenumulayi nga bwafaanana nga bambe ngalikiriya si kyo kyomwana wange nze simwagala ekisooka akukuula bukuuzi ekyokubiri omuntu nga omuwala ng'ayagala omwami ayina kusooka kufuna kukola mukwano ku baana baasanzeewo mu maka naye ggwe okisooka omuwala wuliriza ate saagala ate ompitemu nnyo ky'otegeeza ono omuwala takwagala tanjagala dadi obeerako naye nakuyombesa iye kakati waba akuyombesa ekyo kindekere ngenda kumukwata mulage nti gwe kiki mwana wange kyokka kyekikuluma ndowooza ekiki ekyo dingi dadi nze simukwagaliza olwakita omunjagaliza kibi kikyayino kyokugwe nze simukwagaliza njagala ati lisiti okuna omukyala owemyaka wuliriza mwana wange abi ffe wane uganda omuntu omuta wa myaka 18 kuva myaka meka mwaka mpaka myaka 18 kati saasuka emyaka 18 aba mukulu kati oyo omwana manye emyaka gyayina ayina ebyaka 26 taata wa muto kugamba agoba gwe takiraba okimanyi nti omuwala oyo sijja namuyita maama kuba si yanzaala okimanyi omuwala oyo nti ayinayo abasajja abalala abamutuusa abamuwaki ayagala gwakubbako bugisi kakati ebyo byogamba ayina abasajja abalala yabingamba nga twakalabagana nangamba kale balinga bamusungu ekyatambulira
na yika kati uruwari rubu ya ndaba na atuka kulichaya gara nganchimua na gama basaji ya kula chichi ya besa mchogula watava wano ulikasira wai nukujia wano nga ansabe chaya gara ya gara kano ya gara kala ya gara kali katisi kula chichi si mtuma tuwa ina basaji ya wala ya kakana nani muna kubundi ya kakani ya dada mzichina kuchemanyi ayanaka kuhu msaji umlale ya liyao mzichi nanga mumana maloyo nengiri jenu dalma nalimu aganu mana ya ngana wawalu wafunu teri mwava alimira kumkazi umunu njifankule mwana wangu kati nze sente zake zizi mchezi na wasajja mkukarabia mkarabia kiyo mwana amela nchitawe na kuwairi zanga boliche mkarabia nandi maraya mbade mkusabu mwana uyo wito mwana mkwanu wangu uyo zizi mwita nukani ulide mwana mwende kiri nisa nyisoko kumiaka jangi jisemba yu kubaze kakuburi ya mazima esa wayo naze nenda kule kiri nsienu kati esa nyo angirisemba yu mchizisanko kuyo mwana mwara nani kusabi abi mwana wangi mbili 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 tufahini mwili dadi oyo mwala agenda kupe bintu vya ulira bintu vini na teme wasuru kubiba azia kubiba alaba wala wawela mazenga wangala kubba bintu vya dota listen Ebi mimi yuga moku basi yangu ukadola ba makaka fega bacha apa iti chapa nina kutwali waluye eh mwamba vudi kusukuru loya ya chitirika tibe na mimi yumba kiti suka iti ukuri nze sente zenina mu bank e sente zo zimu erinya lyo nga omuntu kyaita next of king singa mbavu dewo mulalachi asobola okwegiriza sente ezo gwe n'abana banga abane baganda bo erinya kye likola kiki kati oli ebimwa bintu byawuliwo wano wano nga weni nga kyali mulamu byoka byakola kiki byatwa kati alimu okusiwondukiriza emmeeme ulide mwala wange sakusiwondukiriza emmeeme era mazima ddala nga mbudde ku nsi ya Mungu katonda nga asobola okumuzija ku nsi eno oyo mwana omuwala tajja kubatira najja kubatambukiriji olunaku olulala wajja olanga oyingira yes ojjukira wa musanga mu ntebe eza dining uyu lwaki takubuuza nakubuuza atampa ekitiibwa kirabika amanyi mpuno mba sente za taata we kuyambye tanyabo njagala bebe wanje wali bebe wo honey my sweetheart tata ni mwana gwe nyagwe to swala kuluwache swala chichi tata wange nga mukuru kugwe si mukuru kasita mwagala ko sente mwagala ko sente tosasidde fe abaana be fate mweta bawa sente tatu wasingira abadatuwa katyaga ntambure muvu uba nawo muisa bubi sikikoranga ko ruwaki muisa bubi omwana waba wange ruwaki muisa bubi kubanga abantu bayingira mazima te yakubuza nakubuza te yambuziza noitam no tura munte na kulumba ewali ukabona obutono ngate buli na sente ne mchala gwe kiki mwagala Nene mkazi watu. Mwa chitofu na emi haka jo. Bebe wange size yange. Tula banti mno. Tata wafe. Kuswaza. Ni bobo tambia na kuswaza. Kuswaza. Mwa gara no mutima wange bona. Mkakasa. Iye. Kakasa. Mwa gari la dara. Laba buo yamba. Ndi. Bebe mswaza. Bino bivunji. Bebe nyumira bulijo. Atena yevi musa nyusanga ambiyamba de. Era teyafaayo kumanya birala tabyagalangako tewali kyayagala kumanya just era mwamaliza muyombaganye muwanyisiganyiza ebigambo musonga ya taata yes ne neewunye ne ngamba iye omwana yandyagadde maama oba maama yandyagadde omwana kiki ekyo ne kiteka kubali kati omusajja yakwagala
Erodwa nyumusaji aja nakusanga. Yee. Nakuwane kahaga. Nampakahaga. Nangenemu wakakakis. Iranga lafu chila gaweri ya amanya. Mm. Inesha nakuwa gala kwa ino mkwano. Musaji wa mfako sewa. Iye. Ruwa chitofa kumusaji aja. Endina lafu ndeka. Wajisi tali. Yemusolo kamdari. How are you? I'm fine. The saga rock from the Roman Tatana Vaconte come Macambere away. And this is the example of Wakati Bowaja or Carringer. No Raganti Guria Bay. What to say, the room sans the room, some girl sans the room? Sans the commander. No, Madame Chowon, my yesterday I had a meeting to in a conference. Going to fetch us a lot of money. And I come to be to it. Then I'm not going to close the whole night in Uncle Rosa. So last time you told me, you have to be able to get a lousy place, supermarket, lifestyle. So what do I do? Should I prefer to buy a cent and you do it, you take care of yourself there? Yes. Orona kusaba dempulira bulungi bade njagala kufuna bya mu supermarket. Ero musajja nakuwate mitwalo je ebiri. Najimpa. Najikuwa. Yes. Okay. Now. So program. I'm going to check a lot of money. What I'm going to do, I'm planning to find your property. I'm going to go to the bank. A chinted chins and soap consecutive chinted. Go away, car. Snatching your belly. Such as baby? It's your high. Thank you so much. Thank you too. Bye. Out for our cereals. The other time I was very happy. You see that friend of mine? That gets the director. So, it normally gives me a lot of business opportunities. Okay. Every time we to get a cent. We still get it. Till it's time to come and you're going to involve in the money. Or you're going to even have a soda. You're going to involve in a business. Business. Nice. Visa. I'm going to tell you about it. I'm going to tell you about it. I'm going to tell you about it. Are you serious? Serious. Hello. Hello. Chokate mwalawe bwe yajja. Teya mwana ya de ya de. Gute pakuwa, diyeti mamu wa sende. Hmm. Roze chinchasa nisa mwalawe. Ya mwenye ziza. Luwachi ite wakwata kasente kwa inango mchala, kebali wakuwa de. Noga mwe katuwa gabani no mwala. Ate nsingo mkwano kwa mwana ni tatawa. Zemba singo mkwano. I'm going to go to the house.
Yes, daughter. Si mwana wangu. Chi mwana wangu. Yowe duri dawa. Ono mama wo ya mwezo kufuma mchisengi. Ngaluwa no yika. Tegwe tolimu. Wandizi nungama kwento ino mgenye. Yazi tolimu. Nala deo. Na yeni mwana ni mbao. Nutangama kwento ino mgenye wase. Okay. Tuli wano. Ine. Ani wangu. Bila tapu. Dadi mbate nisawala kusipozo kose sa. My daughter, I have a problem. Then, but I send the journal to my saint. Negative. Ingrid, you say, Miss, I was not going to send this to Korea. Cadizabad meant to know Zimuati. But I think I might get to get no color. It's a good way, my daughter. No color, I'm going to get your money. What's your water singer? If you're one, I can't accept Daddy and Jerry Numa. Naye munanga gutonyega ukanyako wana sentezo voti bozimo singa zinsaba rwaki te zinsa rwaki te yangambye mpuno enjare nduma nyamba ko anti gogori mama we usubira fuka mama wani bade gukore kyenja uruno gamba ebyo byabade byange naye nawe nenzeta nenchi zura ngo lisire queen cyaje omukura ndamukuseka nze simukura kine chikora wano cha kutegera burungi nganda bichikora cyo akore cyaje abuntu buramu cyaba sire queen. I want to go to the house. So, when you mixed feelings, Daddy, why you busabolo kuchomu chalo na kule kau. Ne ya tenze si sobola kule kau. Oh, no man atasobola kunde. Let me tell you this. First, listen, my daughter. You see? She's very pretty. Haven't you seen such a pretty lady? I love her the way she is. One daughter. Sagalo mutima kumenyonyonyonyo. Kwenye ma inze, ine musanyu fwenyo kumbe ili uyo jie isamu. Chinsanyu sa, chinkwoli la. I feel I like it that way. So, ito kendo, anyway. Mbade yungu saba. Otamule muko. Otulike. Oh, else, okay, let us come. Let me come. Let us come. I will see you later, okay? Ah, simukura. Era. Ono wakuru. Kurine. Omusajja akujona okulora mu kisenge. Ni omwana mwamuleka munyivu. Okimanyi? Anyize. Olokuwa tiyafuna kyakulya. Niwe ndiwe omuntu enanyiga. Kani majira omuntu azebu zima kale bamwe mitwale ebiti. Nga go mwana wakani batakuwa sente. Ekyo kinyiza naye. Gwaseka osese na busese. Ekiragane ndoli mukazi mwangu. Ndi mwangu nawe. Twale elisi. Egenseka jose semu. This is my room. Warunji, I miss you too. Yeah. Baby. Yes, darling. Na warunji. We pull the set door, eh? You need to stay here with me, okay? Okay. Am I right? Ni wano nange. Oh. Tujya kunyunyana, tujya fe. Ora mwami bona uri furo buraba. Ne bangi wewe. Ngora gatana kumanya. Sese omanyi rwaki sese. Eh. Tata te yarozeza kumwana. Yandozeza ko kubanga. Anti wa musiri. Kirabika. Wali che yafuna ko kisingo omwana simanyi. Kati. Bwe mwagenda mu kisengo kulo omukwano.
kato mwana abalemesa omukwano mulaba nga yingira mu kisenge ojjukira wawo atutawanya nga atutawanya nga yingira nga akoko na biri weti biri weti I said, you go. Hey, what's the hell about you? Can you get out of my door? Naja na mbuza pia mbuza. Msika na mga mati ya kuloza hako. Mgawa ludo kura wa. Awa mloga. Ani? Mbuza mbuza. Adi chichi. Nenda sebo. Kati? Sikuranga ko. Daddy? Ndi njia? Yes, Abby. Lali kawulu unji oba. Nyumye? I think unyumye lozo unyumye. Nawe mbulira. I'm going to go to the house. We're gonna marry our baby. So Abby, be with me. Take it in those, my daughter. Daddy, I'm going to go. Amulaga akagoye. Amga daddy ondabye bwenyumye. Nga ayagala ki? Anze sibanya izo ayizo okubanga mu muzadde. Oyamba demu gwe toyamera ku tata ono nyumira noga tata kangulageko. Nga mwambalira bote. Tekisoboka. Omulaba? Mulaba. Nene. Ngomuka. You know, nesta bitegera bulungi.
Then oluvanyuma. Tata akagoye yakalaganta kafuddeko. Na ye na amugamba. Mhm. Oju kana kule bakusubiza sente mitwale na. Na. Baji kuwa. Te baji impa. Ati bino byaliwo. Mhm. Kwalo. Jagara wetekereze. Daddy? Yes. Chichi buzibu chingwa uli dembirozo. Daughter, ina maybe suppose you don't do that. But you man no teiro. Yao pidi disi muku machara gale mwe uka senti. Ati nangi kanyiku na yoruba disa nusiri na senti. By the way, Abby, manyuli mwana wangi kwa gala. Yeah, Daddy. Machoke no kola. Madden saba umfuni ya kasinti mitu harunga hata. Nga habidi. Mikiraba. Demi nchia woko se nchia. Uli mkwa nungu wangenyo na mungu kila. Yaji wangafuga benzi. Yeah, enasi nza gendo kumusa. Nifata gena kumpa cheki. Wene machuwa li njira mbanka. Nja kumafu nyesa nizo kukiki. Nzi kusasuri. Tuonge se dilo. Kwa kama ngeneka sisi mwano musinka ne. Manyi agala nye sanyo. Te tusura kula sanyo na mkazi kwe ya gala. Na tu ina sanyo. Dari ogena zuko ze. Ogena zuo yu mwana. Abi. Si gena kuzimu wa. Na hii kugami gena kumusisi nkana. Kati abi mwana nka kunyo mwana. Ogena zuko sanga transporti over. Ok. Gena kosa kwa zimu ku transporti. Oh, you are right, by the way. Then, umanyo sinka no mvugwe ya gara. Mfuna watu mtu la kakafu akarunji. Mkaka tuwala huyo umwala kilasi hii. Mbani no mde kamuchifu uchi. Siku no ufufu wa mgumu charu uwe kucho. Ni mfuna yuka chai ni mnyo wako. Umuzungu kaita English tea. For dinner, eh? Mula mtu wakulu mji, at the end of the day kwa ya gulu mwisi mkwa suma kitu wakulu mkulu yuka shopping. Mtu wadaina yu wakanga msaifu. Mgeni ukumaizanga nange nganze mbadini, atudina mbangu mitiji mbantu diyo. Msaji atambudu na mkazu mwini. Ato msaji ya ino uulunjiwe uli mwinsawo. Wato inasendi. Yuhu msaji angu kusingu uulunji mwisi wato wamubi. Katizi nja gulu mwini wangubirenga wa. Ndoza mwana wangu chiteke. Ni dadi omwaro yu omwagala bandi. Chuchitofu omwagala. Ya, chivula wa. Ena kuzunu. Mwange na nakugwedami. Gwede mwanga atani sunuku. Bama zo kunyumia nyue mwaka tunu. Okumanyuno omwala ita kuwagala. Tanja kata. Tata wa ya mga mampaye mitu wa. Kazi subiza. Kwa kusubiza sere nga tezidi iwo. Mwana mitu wa labiro chiteke. Ngedu mwana mwala bibo. Sikecho? Dadi zaache. I told you, mwana gena tule kuna hee. Mchifiri chiru unji, ya sanyike na nini sanyike. Tumla ujua liwajia wanu ya manyinti zena nini senti. Ne kwe gamba gori wa kukula bukuzi. Kumiaka diwa. Otani se kunga mati ya kukula. Dadi nsonyo. Kwe gamba, umanyo chibati chuchitikezo kukula mwana kwe. Mvane maso gani. Kukambi fao. Oshe gira? Chitege. Umwana ambuga masigenda kuwa sendi. Uzirote malayo yoyo. Go. Sia kwa kangine chunde yangi. Kariko kasi kukenda kena kangine chunde yangi. Sita kakumanya mko kenda kendo mele suwa lile ikana kwe. Kasato kundi la mbi ya fete. Goma ni. Ida na yomba nyonyonyo. Na kuita malaya. Rosa zendi maraya. Siri maraya. Ye. Ani katachamu nyizanga. Endia jiwalia ngamu sendi zomu saja. Gabro kendo wa kuwa sendi. Atole wacho. Atole wacho. Atole Tuvera ne sanyuri ya feruwa chitampa sente. Umwana ya gano kuwa sente. Edat omusaja tia kulimba kulimbizi kuwa. Tia ina sente. Tia ina. Kolo yali muavu tuwamanya. Yali muavu na asabachi. Mwanawe sente. Mwanawe na azimumba. Sani. I'm not fine. I'm at home. You see. There was some kind of sickness. Sasu ze bulungi na mwuru suja suja. Wakando utulunduma. Ni uwa inajidiali. Anajidirichi. Mbade nkugamba sija kusobola kujja yeyo today. Maybe until tomorrow. So, kina kunyiza hani. Mani sija kufuna ku medication. However kusente chengine okukolera. Mimi kan kusinikiryo semitwaro mitwaro ina.
kusawa wonga kuminemu. Manyi no kuumula muwano. Edagala kule di nsumbwa mu konga wo manyi. What? Ato oja? Ah, ato wandi zi. Otu sewa. Oja waka. Eh. Okay, jangu jende waka. Naimu nangi. Sibuli ya burunji. Eh, numlade so yuka. Okay, okay, thank you. Ona zisa wazini menda kuja wasendi. Sajo kugule vipale biyange vina ilikade na itajia. Choka sinamu ya dene sente, ato mana manji zena njini sente kuhunsi. Asima nchakula kakati. Anyway, kama loku lawa mku. Kapu wangono wana mpeleza iwa chilitana. Na mariru sina chakula. Kitegede? Kitegede. Uraba wawo? Ndaba ye. Kati. Echasi ngukuma la amani. Kati. Kuolo jia. Mwambuwa wena no mchari lako. Mm. Mwuchara wawo. Of course watuka no mkua no msanga ina myongo wefu mulaba. Eh, mulaba. Nagama ndi mula depi chibi chini yebuza abuza. Sweetie, where are you? Oh, yes, baby. Come. I'm here, my sweetheart. How are you? I'm fine. Why not? I'm sick. I'm going to go to the house. Mbade wanzi jidao kilo mpe uruguto maseo lidebo nungu chilo na suzebo nizitate. Wafunye dagaro msao ya kutanele? Msao ya ngambi is going to come. Mm-hmm. Watu wa going to do simu nyapi na uzalima kututu na wakujia. Taiki so na kumuku vila simu. Mm. Aga, all my hands are actually weak. Nungu kwate simu nyapi ya ngezi. Nawe ukenda tele la tofale uite. Taylor, what's that you doing? You've started your potential wound. I really miss you. Mm, but what we're going to do, I'm a little bit sick. Don't come and see me coughing again. Hey, miagara nyo, tochi mani miagara. Are you sure? Hey, tochi korabo. Tira. Tugende? Let's go. Pola. Sibiampola wonye. Sibiampola. Mazo kujanja ba na. Mazo kujanja kuviari. Kujanja. Come on, come. Uwono msa jadali siri chasa. Mm. Kati mwalawe wajia, na mfunde vyo kulia. Yege naba konkona. Ya tu konkone mirunde, choba tanu siju kila. Omsa jane ye changa. Mgile bebi wakini, tugende mbiafe. Ulire, wate mwa msuje kubade gunuma. Uhum. Na ikatati kuzi. Chichi.
ndaka simunga matuji. Oh yes, mama. Very beautiful. Ereringa bendera ya France America. Ye, tojiraba. Let me observe it properly. Ate nange mbikola nga njagaro kusanyisa baby wa. Oh, in a particular design of this tie. Nina. It's very pretty nice, eh? Oja kungulira indara. Sindala. Nae unja kula nga box na box byayo. Namugana emere sikola che? Sijagara. In fact, yasoka namugamba lete mere nakiriza. Ora bakiriza. Kadi jukira byali ale semere, omwa lete mere ya muntu omu. Yamanya ati muri munju. Yes, tata we na amugamba lete yabitu mega. Babiri. Omwalo lwa manya ati atumide uko nawe mere iyo. Ye changirawo. Do this special design. Nina. Boutique che. Ha. Ino kwanga njimanya. Uja kutwale. Uja kutwale. Eh. Inyenda kula box. Box ze mguye wezi. Nyingi. Ha. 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 Hello. Wow. Yes, Abby. Daddy, mbade mkule tende vya kulia. Ole sibi hawa meka? Biomu daddy. Ah, ni mchara wange ya zee. Gendu lete, kare le soko lete kebio, gendu lete nebya mchara wange. Nye daddy. Wanji? Ero kumeza wa mchara wange. Kakati pia vikule soze kunangira, ubazo mchara wange mwagara. Daddy, ze, ano mchara wange. Nae, abi chichi, kwenye, ni umere wabu uze yo si mwagara. Nae, sweet, ya. Kwa kubasi ke. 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 Kwa Ekisinge kyange tukiwakitiwa kasi ngo nsanze ne mama wo. Dadi nsose okukonkona. Si, nsanze tulimu. Kati onangira kamere, onangira bumere gw'oliisi. Nze kujo siria. Zayo bumere bwo, gwe nagenda mu banka, nja kufuna sente ze tunali ne mukyala wange. Ategwe kwanda gwo kontamye nyo kunsu, va mu kisenge kyange, fulima ogende. Genda, get out of my room. Sakana kansubira. Oba kana kantambulira ko. Tamareke kagende. Buli wotu kano, mwe mfundire sisanyo. Nae kari ya usu manya kakenjira nubu mele ya runja gara nyumbele wa. Chila wikati ya gara mkusanyusemo katiniwa. Oba mkusanyusemo. Oh, jahabuli chio. This is what I mean. Changu rokunda gati mkula gaono mwala tekulachi. Teri burunji. Mwishitegira? Yani mzirenga mkulebi ya mwe. Tunyumi ya biafi. Ate bimu kwa atira wanga tukore biafi. So, what we are going to do is to get to give it any to get them moving. Yeah, for you. Hey, that's all that we need. Come on, no, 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 no. Wachagenda maso nokubanga onyumirwa obulamu onyumirwa biasi loaded okola chamanya nyo ndagire Hanifa kutumide Susan Nakakande Sauda Mdondo Ashalavu Nakato Ampaxi Boni Kanso Nyakato then Farida Bisirika Carolina Dong mubule nyo kubanga mtu gobelia kakati ensonga muzira abulu nyo muzota buliro omukulu Bosco muganda wange love yandi badde weri na ye ya mwala waka api arabi kanda nansu kufuna mu tayagala yandi badenga mama we omuto teida kubage no muletira kada beje binagwe nsonga zabano bana bina babitia bina agenda bitia cause walo butakanya bunyono wenda obolekede makati gaba na basatu katugende masoro kwanga tunyumira nsonga zino ngabe zili.